Ono emayi muna namwanje ku kyalo Ntaawo ekisangibwa mu disitulikiti Mukono. Ensimbi yasalawo kuzinoga mu bikuta bya kasooli mubisuula nga abyongerako Omutindo. Ono agamba nti mu kutandika omulimu guno baali baliko omugenyi gwe baagala okusanyusa nga bamuwa ekirabo ekyenjawulo. Annyonnyola engeri gye bafumbamu obwongo okukola ekimuli ekyewuunyisa. Kati bwe twamala okuyiga nti omuntu ekimuli tukikakasizza kivaayo bulungi mu kikuta ekya kasooli ne tugamba tugoze tutya okufuna ku kala ng'ekimuli bwe kifaanana kuba kimu tekiba kyeru kyokka bya kala. Kati awo ne tugamba bwe tukwata eddagala erifumba ensansa nga bwe tufumba ensansa ne zifuuka n'ekikoola kino kiyinza okufuuka. Agamba nti baakoma wano bagufuulira ddala omulimu ne batandika okwongera obuyiiya omulimu guno. Agamba nti weetaaga ensimbi ntono nnyo okutandika omulimu guno. Pakiti ka kala tukagula 2,200 pakiti ka kala akafumba colors. Kati emitwalo nga 2 ng'ogalina wali osobola okukola ebimuli ebiwera 5 oba 6. Kakati ebimuli bino kiba kyetaaga n'omanya nti buli kimuli kyokoze osobola okitunda wakati w'emitwalo 3 ekitundu n'emitwalo 4. Kati mu kusomoozebwa kwe basanga mulimu ogw'okuba nti akatale k'ebintu bino kakyali katono ddala. Kati ate mu biseera bya campaign awo twatunda twaluka yero ng'aba yero tebakireka twalukangayo bwebiti owa people power ne bw'omugamba wano emitwalo 10 agikuwa naye kati okuva ku olwo tetuddangayo nakutundayo bimuli biwera 2. Mukuyamuyamba okusigala nga ofunamu kwe kubeera nti bwakola tazisulawo ate ne bakyala banne nga bayigiriza okukola omulimu guno ne batalera ngalo. Kubanga ngenda n'enjigiriza abantu obumuli buno abantu bano ne bagenda ne bagamba munnanga akamuli kange ke nayiga bwe nagenda eyo ntundayo. Kyokkola ebimuli ebitafuna buli lunaku yayizaako ebintu ebirala ebiruke omuli enkofiira ebibbo n'ebirala nga ne bwaba tatunze kimuli wakiri atunda ekiruke ekirala. Awadde amagezi abazadde mu kitundu ekyo okuleeta abaana bayiga ebyemikono kubanga bifuna. Omulimu guno kye tugulabiddeko nti gusingako ebirala. Bw'omala okumaliriza matiriyo yonna n'ogitegeka bulungi bw'omala okufumba n'olya osobola okujja n'abaana bo nga bano ne mutuula wano wonna we muba mutudde ne mutandika okuluka. Zifa Nampeera yakusakidde eggulu erino.